tubakubiriza bwoba tonnatuuka mu myaka gifumbirwa bwoba tonnatuuka mu myaka gisalawo kukola maka sooka weesonyiwe ebyomukwano byesonyiyire ddala teekateeka ofune amaka ofune omukyala ofune partina omu ate mubeere nga muli beesigwa buli omu eri munne obutonde bwe obw'obusajja olw'okubanga eddiba lino ery'okunguliba livuddeko bubeera hardened nti kizibu nnyo okufuna amabwa amangu bw'abanga yeegatta n'omuntu so nga atakomoleddwa kyangu nnyo okufuna amabwa kati ebbwa eryo likuteeka mu percentage ya waggulu okuba nti ofuna mangu obulwadde okusinga olwo naye nga ffenna tusigala tuli ba candidate ab'okufuna obulwadde era togamba nti ndi mukomole kati kanfuna alina obulwadde nze ndi safe nedda osobola bulungi okufuna obulwadde obwo.